wanagi tunywa igo tunywa buli kila kila pomeris na vuruta sapanta kor munyama na sikasa polisi yenansane koze chikwe kweto mwezingide kebala okukwata batamivu abayambula omukazi prose nankanja ngabino byalagibwa mukatali konfufu bwe bali bamulumiriza okubbe simu ya semogele dada yali amuguzi bagende besanyusemo Mochikwe kwetu abanta buya dalamu sanfu nga kuno kwekuli na nyini bala. Weba yambulia nankanja ayitibwa Nalongo Naga wa Silivia bakwatidwa. Nalongo yabagamba mufulume mutwale eri mutwale ku polisi. Mutamutira wano. Bone bamukunda bamutwala wali ne bamwambula. Wabula abasajja babiri abasinga kwetagibwa polisi nga eba yambula omukazi ono okuli dada eyali na nyini semo. Saako ne kabirize bo bakubye polisi ekimmoni ne babulawo. Yes, sentebe w'ekitundu kino asinga okumanyika nga Mama Peace agambye nti kyo ekikola ky'abatamivu kyabadde kikyamu eky'okwambula omukazi wabula nti naye nankanja abadde ayitiriza okukola ebikolwa eby'ekiyaaye. Kola kikyamu nnyo bandibadde tebatwalye amateeka mu ngalo n'abantu bennyini abafere tufunye bangi. Oyo omuwala pulosi baagamba baakamuteeka agataliiko nfufu emirundi egiwera ate era akyafera abantu badde ndowooza pulosi naye akomye omuzoogo. Abantu bangi basanyukidde kya polisi okukwata abamu ku bantu abeetaba mu kwambula omukazi ono. Mpulira nga kimpisizza bubi nnyo kubanga omwana abaana baaliwo ne bakola bwe batya amabeere ne bakola bwe batya amabeere omu akwata okugulu bwati ng'awanika okugulu awanika okugulu nawulira nga kimpisizza bubi nnyonnyonnyo. Waliwo etteeka eribakkiriza okubeera nti balonda amakubo. Akuira polisi enansa na Muhammad Chirumira ayogede ku nsonga eno. Ekyokuba nti abantu batwala amateeka mu ngalo. Polisi eri mitas 5 kuva awali omusango. Abantu abajjo basalawo ne bazo omusango guno ku munnaabwe mu bukyamu. Ne bakubira polisi ng'obudde buyise. Ku bantu 5 betuyiga tufunyeeko omukyalo mu Nalongo. Abantu kyabanoonya. Tulina babo n'omusango omuli okukuba okubba essimu n'okuswaza obutonde bw'omukyala. Omuyigo gw'abasajja ababiri okuli Semogere ne Kabirize gukyagendera ddala mu maaso. Kurabu Kede TV, ndi Kazala Bwana Patrick Mukasa, Nansana.